Ekituufu kiri nti okuba n'amaanyi amalungi, amagumu, ate nga meeru, olina okufuna akasenya nga kalungi, ate nga kagumu. Naye akusenya bungi, onookalaba otya ako? Kano nno kakaluba. Ate kano. Kyokka bannange, ne kano bakayise kasenya. Haji busungu. Eryo linnya lyange. Ndi busy. Kati nva mu feesi. Tosobola kukozesa busenya bupya n'obujja madaala n'obussa mu kamwa ko. Ate n'omala n'obuzaayo. Si kya buyonjo. Amazima kati n'amanya ate akasenya ke neetaaga ogula. Si bwe kityo bwe kikola. Olina okusasulira akasenya nga tonnaba kakozesa. Siwulirangako kintu ekyo kya butumbaavu. Kampe no. Haji busungu. Ngenda kusaba okusasula obusenya bwonna bw'okozesezza. Nga lwaki nsasulira akasenya ke saagala? Kubanga geego amateeka. Pa amateeka ago g'oyogerako ngalabe. Kale, si mawandiike naye njagala okukakasa nti empisa nga zino tezikkirizibwa. Nze nno kankulage ekitakkirizibwa wano. Haji busungu! Kati sirina kya kukolera, naye okuyitira bosi w'edduuka lino. Ekirango ekyamangu. Mwenna abakozi, bosi yeetaagisibwa wano mu section y'obusenya. Haji busungu, nze bampita ssebo Ssanyu. Kati gwe kiki oyagala wano? Nkuwe mmedo. Nga nsanyusa okulaba nze bosi w'edduuka lino. Naye mwami Katinko, leka naawe Haji afuna akasenya akanamukolera. Ate nga bw'olaba edduuka lino twetaaga abaguzi abasanyufu nga gwe nange. Voila! Oluvannyuma nfunye akasenya ke mbadde njagala. Kati ndi musanyufu, mweraba. Weraba Haji busungu, kansubire nti onookubawo bwangu. Mwami Ssanyu, tukwetaaga mu section ya sabu. Emirimu ginnize, bambi mwami Katinko, ojira nnongozezaako wano. Kankomewo. Namanya, oli musajja mu. Laba wano.